kali kasoke mbabulire nzani Rasta Rob Mc wa kabiyo wakata wana sambusa gudi gudi umwana we bulange umulangira kana kulya luswata uchitegera nzize wano ndiku birthday ya CBS na mbabiri mungu sawu 27th birthday che chiriwo mwana ba bradi aha chitambude chitia mwana chibade best nyo funye vibe funye bijukuzo binji omanyi Kasala kukira simu nebaka manji Rasta Rob Mc CBS yedenda kujia buze miaka bili mimu sangu Jangu mwana Obeleko nafe ujia buze ko nafe Nenga manji basi sora utajia Kwa mwela de last year nalisa kuzo kujia Na ye Ebisele biwa chichi ya liwa Wawo liwe ya fatu Gama nga mudu tejia bulungi Kanenga bakale Next time nja kusogulo kujia So kasala nafuna simu Ngabane taga nenga bakansi jenchi kube Chicho wadwe simu kumisinga kumusinda Aaaa Bafanyi bangi Olina kukubira simu nga lichaba daza, lichaba kuza masaka, ruwa, wawona na kama jirasta robu tulieno, tulieno jiana tukuhuliriza, tukuhagara nyo Chimaniso kukumisa Then, ngafuga moto kaze mpake visele vyo Kastamba ulina kurele, nchibanange weekend yeno, tujia, tugenda kufuga moto ka Ngamba sange yo, ngaba ninze, musiko, wawwa, mubiare yo Mujitegera Ebanga diyo wamala kongo oli active Chicho singo kunyimiriza mumulimu Soko chidemu Ebanga ni wamara angoli hakite Ready Chito singo kwenye mwiliza wamari mwa Bitu bingi nyo nafuna mwe mikwano Nafunye mwe mwugaga Umanyi rifu Bitu bingi nyo kumpi Umulimu kuno kwekufude chichendi Mchitegeira Ya Na inge mikwano kusingi la dala Mikwane janzimba Noku zimba brandi eriwo pako lualero At least omuduleva watamanyi Na ya wama manyiti waliwo mutugeva ita Rasta Rob Mc Uchitegira Aida ba ya muhuli lako uba Mugane uba tatawe ya liya muhuli Something like that So Omuli mkwanya manyo kuzimba brandi ya Ngeni no wale Brandi ya Rasta Rob Mc EGTA yukwanti yukwati ya na Anti kuwanga Natani kanogwa DJ Atele tumanyiti music yetambu za mulichimu Ulamu kutambuli lako music So natani kanga DJ nga kuba music mumakira mpura mpura Dende nyingira musol disco hao kati hao Angelo Aneja jivaita gafa nakati Ate dukida ye club uliomuji ya Vyayagala Ate FM radio nezija hao radio sanyo jie natani kilako CBS na yone ija kati hao of course mzuwa kama the rest is history Tosoro kuweta associated ni CBS So radio sanyo Angelo Aneja gafa nakati Kama nota kwa waka vini Yerinda niba vino kora chi Kuexploding Uyo kete kumbeda umu kama jipea mili vyo na wali Ndakoku watakana na muzee Elisee la vino unga baga mkamba chitawa wabata ya gara chingino chige na mwyo wezi Na hiyo yondoza mfu nyonyonyo Era kakati enakuzi omwana oino mwule kanabeda chicha ya gara Na hiyo chicha inamu mentality ya yonti Gwe boboli lawyer, mwana wa ino kufuka lawyer Boboli oli muzimi, mwana wa ino kufuka muzimi Boboli doctor, no mwana wa ino kusoma medicine Ama diba nyomeleza nyo jine milimu jafejia Manabitone, okubeda muhimbi, okubeda DJ, okubeda muna katemba Ateka tijiji singo kusasula katika Na buba kenda ba chizula, uchitegeda So, mwana muleke, abele chichari From around P7 yao Yukena no mwana wa mwana miti chishowuli na choyagoro kura mbukuze Uchitegeda, wakugama nti njaga na chino Tomu gana Umulimu nebo ulaba nti umulimu wa wansinyo kwe muleke Uchitegeda, tewari umulimu kutafuna It's just passion ndio tekamu Orude mumsi kini ya entertainment Tuhina o federation mkiserashi Dado kusiko mzuwa Ojo kena kochi Banango ba aba entertainer tunaterera code kwanga kati edi Kenzo basaya lete chintu echo ne tukamba okay ne bakubadde abantu bagamba nti waliwo associations ezimu ezitatanidde the federation ya Kenzo naye oyina okufuna w'otandikira soko tandike ne associations eziriwo nga tulaba nti omulama gwe baliko gwe mutuufu copyright biki bitu bwe bityo naye kakati ogenda okulaba ate abagirwanyisa naye ate gwe bali kugamba simanyi nakumanya ate nga entertainment okufuna mungi yobana n'okuyimba tulina okwogera n'eddoboozi limu nga fenna tukwatagana naye government buli bw'eraba nti muli divided era ne government egenda bwa obuyambi bwe mwagala n'etteeka eryo lya copyright abayimbi gye basinga okwetaaga era terigenda kufuluma so tuyige okubeera wamu at least bino ebyokukubagana tubiveeko So, Eddie Kenzo wade kulai ni mtufu Zimbade nga mandi Eddie Kenzo wa mwe miaka jejo Ija interim asoka kolo muhimu mulo Tulabinga mwechina atangula Na hivyo tunaguli ya jako nga tumukuba bukubi Tumukuba bukubi Chijako nga tuwe tolora musakos Obozi mboku singa kubula
sente baba waluza ndika kati bano bayina sente zebateze eziva mu government wali yuzu yizo simanyo obuwindo asatu mumeka kati baluza ndi ba edikezo je baliko okichinzo okuba kitufu na ate as long as wali wa atera chebapanga nkugamba nga chikata bayimbi ne copyright law eveyo at long last tutumulire kifananyi ekirala ne baba bafunye sente kale era nabo basana sente ezo kubanga era bayimbi babonyebonye nnyo banga deni nga tebafuna sente ezibasana okukitegeera so kibeera either for or not okitegeera naye tulemu kulowooza nti kati bano bateze sente bateze sente kale baziteege naye nga kigenda okuvaamu ekita ekirungi ekiyamba entertainment industry ate bana bagamba nti gavumenti esanja okwesonyiwa industry aha tosobola okuavoidinga gavumenti okitegeera weetaaga gavumenti mu buli kyokola gavumenti ogyetaaga bana bagamba mugyemu ebyobufuzi mu bintu ebyo tosobola kubanga neera paliamenti ye politics ate twetaaga ne paliamenti okufulumya copyright law n'ebintu bwe bityo kitegeeza nti awo golindaga nti nebwe bwenki abagambako yali ku mulamwa yes kisinzira ku ngeri gyoki interpretinze kisinzira ku ngeri gyo interpretinze naye gavumenti ogyetaaga mu buli kyokola tosobola okuavoidinga gavumenti ekyo kyotukkirize tugaane just okulaba nti gavumenti tebakozesa ekitegeera erina okubafunamu namwe mugifunemu ekibi nga gavumenti ebakamula bukamuzi kubanga kati nga bwolaba ebyo simanyi call back tunes biki omuyimbi afuna 1% telephone companies netwala simanyi 50 gavumenti eba netwala 3 biki ekyo kiri unfair era kiwola baedikezo kyaliko naye this bwebanga at the end of the day omuyimbi ajja kufunako nga 60% bali abalala basigadde bagaja bagabanyeko 40 awo kiba kiri fair kati oba kati gwe boyine eri abayimbi abo batandika butandisi abayimbi abato bwe bayita ba upcoming kwegamba makola okubeera bagumiikiriza mu kintu kye bakola naye kati ekintu kyosanga olwaleero omuyimbi ayagala afuuke sita mu weeks bbiri ekitasoboka ekitegeera funako abantu abakuinspiringa omuntu gwe webuuzako nti bada kati nkole ntya okuyimba okufuuka omuyimba wakuli nkole ntya mpandika nti ennyimba nkole ntya omuntu nakuguidinga mu kairori kariya yo nebwa taba manager kubanga bamanagers babeeyi funa omuyimbi nga bebekulu omutuukirira mugambe ti bebekulu nkoze ntya nawe okufuuka sitandala gwe okitegeera beera mugumikiriza oluyimba luwa obudde vidiyo giwa obudde buli kyokola kiwa obudde buli lwowa ekintu obudde ofulumya ekintu kya quality erinnya bwe lyambuka era lisigalirayo ddala kirikiri mayibeera nkyavuu tundukubye nodukubnsonkatyekomesa ennyimba ezo nga mukaseera kano lina okwepiija kubanga ennyimba ezaffe zaali ziyigirizanga ziri ku mulamwa mutuufu naye kati music asinga owenaku zino gwa babogambi nga bugambe tugende mukwedi kyaiwenjai seamani afulumye chamani afudde balobalo biki biki oluyimba oluwulira then after emyezi esatu gamba naye kakati nolimba nkyadu takaduuliriza nga terikusikiriza naye kati guwuliza ennyimba za frigo okitegeera zirimu message etasobola kufa file bongole retire sami kasule kwegamba bayiige okuwandika ennyimba nga ba legend bwe baziwandikangaekmatteringa nnyo ennyimba za love nazo zikola naye buliwo oluyimba olugendera ku eŋŋombo eziriwo enaku zino fumita zisimanyi kigere mutaka kakati olwo luyigiriza ki si mububi naye nga ge mazima anti kyekyo kyengambe nti oluyimba luwa obudde funa songwriter mugambe ti njagala okufulumya oluyimba twogere ku subject matter ki okitegeera ennyimba za love nazo ziri oke osobola n'okuyimba ku politics okitegeera ng'oyigiriza abantu tibannange okukola kino na kino mwegatte tubeere unity amanyo agali awamu ge galuma ennyama ebintu nga bwe bityo kwegamba nga olaba nawe emessage omuntu afuna kyayiga mu luyimba